nyongera kwaniriza kumukutu gwaffe guno koni nalugwa kya naku nkwebaza jona jotusizake engalo webali nyo webali ddala nga tunabagenda wala soko subscribing ko mukutu gwaffe nyiga mu kigambo subscribe comment jiteke o like jituwe sharing up stories zaffe enaku z'omwezi genda kubeera 28 guno mwezi ogwokuna tugenda kukyalirako abakyala be Nakaseke tubatwalire Mama Kids Chetugenda genda feka, tugenda genda ni bazonto, boba genda kutwala yo sanitary pads. Nibaza, abantu abenja ula batandise okujja, nga mumpayo ku buyambi, ntwalire abantu abo, Nakaseke, ba friends of Koni, nibaza nnyo, waliwo abenja ula batandise okwesowolayo, nimumperezaayo ekitono kye musobola. Akaseta akokola banga akatono, nze bwe nkakwata, nzija mu ekinene. Mwebale nnyo, mwebale dana, bwoba wandyagadde okutwegatako nga tugende Nakaseke. Omfuna ku 0 7 8 6 14 4 0 8 na ku z'omwezi genda kubeera 28 guno mwezi ogwokuna. Na ku z'omwezi nga 4 August nyongera bagamba ku summit egenda okubeera Toronto, Canada, gye bayise Mental Health and Disability egenda kubeera e Canada era ng'ewomeddwamu omutwe Mulongo Diaspora Foundation. Nabwe kityo kuliko enamba okantu ako kenteeka ya Kamulongo kuliko enamba osobola okubira Mulongo n'ogamba wayi nange nandyagadde okwetaba mu summit eyo eya mental health na nimwogerezeganya n'olaba engeri gy'osobola okugenda okugyetabamu ennaku z'omwezi genda kubeera 4 August e Toronto, Canada. Nze Koni nina omukyala wano bambi yafiirwako bba mu bintu nno ebiringa ebyokusaaga ababbi baamutema naye ate n'amulekera abaana ate omwana emmotoka n'emukoona omutwe ogenda kubeera ng'obiraba amannya go bakuyitaani nze Nakacwa Fatuma Nakacwa Fatuma bakuzaala wa banzaala Nakasongola Nakasongola kaalo kyawo Fatuma wabinyonyi sub-county Nakasongola wabinyonyi oli wa myaka emeka Nakacwa 22 myaka 22 bakadde bo gye bali bakadde bange bonna baafa Bakadde bo bafa kirumu Fatuma Bafa obulwadde bonna Bafa lumu Bonna bafa lumu Oba mu mwaka gwe gumu Oba mu biseera by'ebimu Mwaka gwe gumu Ani yasooka okufa Tata yasooka Tata afaaki Tata afaaki Tata yafa olumbe Buli awo nga tetwayotegeera bulungi Ate maama Ne maama naye Oba baalina akawuka Tebaalina Nsonga zaali za kibanja Tebaaviira kola olumbe Bombi ne babateekayo Mwe ne musigala n'ani Twasigala abaana mukaaga Bonna weetuli Abalenzi babiri Abawala bana Kati taata yali akola mulimu ki? Taata wange yali musirikale Ng'akolera mu barracks yawa E Kasese E Kasese Bwe musigala abaana mukaaga Wani yabakwatako? Twasigala abaana mukaaga Mama waffe omuto Abato N'abataata ne bajjajja Batukwata ku mukono Sigala nga batutetenkanya Ne babatetenkanya Abasirikale babeerayo ne ssente zaabwe ze babawa nga abasirikale Eza taata mwe mwazifuna? Tetwazifuna Lwaki temwazifuna? Mwaki temumanyi nnamba ya taata? Twagimanya Kye kyabalemesa okufuna? Tebyakwatagana bulungi. Ebiki ebitakwatagana? Amannya ge yawaayo naffe ge tulina gaawuka kati olw'ensonga eyo. Mwe mwali mu muyitaani? Taata. Ye Businge Muhammad. Kati eri ng'ate yawaayo ani? Ngamba amannya gaffe. Ko gaali ga njawulo. Kati kiringa nga. Ag'abaana. Ag'abaana. Yateeka y'amannya amalala katugambe mu kucucu. Chusa chusa amanya. Tata ya chusa amanya. Tata, Nga mbuja siye ita malala. Okuchusa fe. Tatu chari bato. Kati wandika ya malala. Kati mbitu wakula. Ya na chusa amanya. Kati mgeno kola li hundi zizi. Wanchi itente. Okulondola ku sente. Okulondola ziye sente. Kati wako na bilo ndola. Kamanya kwa atagana malala. Kati bidi ya atu kwa atagana. Nimuzivako. Chatulemesa. Tuzivako. Otyo. Kati n'osomako paka mu kyokumeka na. Somako paka kya musanvu. Nimbi umula. Ani aweredde. Nsonga ya sente. Mama wange omuto. Otyo. Ne taata. Tutafa abato. Kati n'osigala.
nalemerera nga sente zigana ne fumbirwa ofumbidwa iwa mwamyani ye mwami subuga mwami subuga ni mwami subuga ngeje ya family nyandera bidije nashikia tena ngo mwami akola mlimo cha mwami yali mlimi twali bali mfuna kaka twali tulima mulimira nakasongola mulimira nakasongola nacho nabe tulima abe tutunda abe tuliako ni muzala abana bameka muzala abana babiri omukuru yenkana ki omukuru wa myaka mukaga nono mtu wa miezi munana nacho kati obuzibu buvudde wa obutuuse okukuleeta ewange obuzibu obuvudde ensonga ya sente nga tonatuuka ku nsonga ya sente mwami nsubuga yali luddawa mwami nsubuga yafa afa atya kufa kwe twa byabisaba bya Krismasi nga 23 tubera mu nyumba twebase zaisanga 8 ku mwenda mu biseera bya Krismasi mwaka ki 2022 kati tuba twebase agenda okuya ente zikaba zikaba nagamba kye kituse ku nte zange kyava afuluma bwe yafuluma ng'abantu bali eri ku nte ente zaali bbiri kati mu kufuluma ne bamukuba ngamukuba ki nga bamukuba bamutema jambiya ente gye ziri bamutema ku mutwe ne mu mugongo ebiso byali biyitirivu nakube endu naalajja nabano bo ne badduka ente ne bagitwala emu neesigalawo kati we nakube enduulu abatuuze ne banzirukirira ne bannyamba ne bakwata omuntu oyo ne bamutwala ku ddwaliro nakasongola ndimutwala ku ddwaliro weta wiikisi nga 2 musajja n'afa kati mu kufa ente zaaliwo ente eyaliwo gye baakwata yakolera ku lumbe katera omwami mumuziisewa omwami twamuziika wa binyonyi kati bw'osigala naani katuze we nasigala nasigala mbalamu bange ntyo ennyumba omwami yali yazimba mbaddemu n'abaana tututenkanya tulima bwe tutunda kati kiza ekizibu ekyanguddeko kyekyo ekizibu kye kyaguddeko mwana yali yava ewaka n'agenda ku ssomero mwana ki mwana yakusima shanizi muwala ye mukulu yagenda ku ssomero nibaziwera ssaawa mukaaga ku musanvu akomawo yali asala bw'ati kkubo motoka n'emukuba nze ndiweka sirina kyemmanyi kati mpulira abantu bagamba waliwo omwana gwe bakonedde wali eri mukubo bawaane omutima negunkwa yinza kubanga wange kaŋŋendeyo ndabeyo ng'omwana bamutusada omwana aliwa ali ku ddwaliro neŋŋenda ku ddwaliro nga wange kati weyatuba ku ddwaliro ng'embeera nga si ya mulembe netuwatanya ka ne balamu bange ng'asinze kulimizibwa bitundu ki yakosebako omutwe n'obulago omwana wa myaka emeka myaka mukaaga atyo yakosebwa omutwe n'obulago n'amaaso atyo tatuula bulungi n'okulya talya paka kukasa okulya mutuuse mu ddwaliro twatuka ku ddwaliro atyo ne bamujjanjabako be bakozeeko balabanga ebintu bigaanyi nagamba kati batuwandikira ebbaluwa tweyongereyo batukayola ebbaluwa paka mulago ye mulago mutuuka mutyalibani abakuyambye omulago we twatuuka era twalina bamulamu bange nsezaala nenazaala kati batusonerako essente zaali 15,000 era ze bampa nentambula kwambyulensi ne bandeeta kati emulago mwakamalayo ennaku mmeka omulago twakamalayo ennaku wiiki ziri bbiri omwana ali mu mbeera ki omwana kuba lwe twajja nga basawo bagamba ki abasawo bagala sikaani nenkwata 15 nenyiteeka mu sikaani bakebera omutwe kati nebasanga nga omutwe gwakosebwa nga omusaayi gwagenda ku bwongo tayogera tayogera asobola okwetambuza tasobola n'okutula tatuula kati
Prama akola sikani, wangamba kate, echudda kwa chachi, kumulongosa. Kati nga sina ya dechi kumi. Chewala, kwe kujono kwa radio, nikuwa mulanga gwanga, basoro kunzikira ya chibanyami. Kati baba sawa bagambo kumulongosa, cheta agisachi. Wangamba mulongosa, cheta agemi kwa alo chinana. Kati osubi dezi jawa. Ewa, ba, ama cheba, nzija kwenye radio. Brand baya mbaya bantu enaka songolo bado njulira yeyo njulira nange kwe ngulie yo gamba bali awo bayiza abantu bawo eh gabolowoza nadda kali tunula mu camera sabo buya ati tebansaba obuyambi nyenkuwo mulanga nyo tebanzuri kidayo tija kuntasa womana yali mumbera mbibo kati kwa sigalo obera oti ango mukazi na mwandu. Ena sigala neya kulima ngoko kuna yakasabuni kulisa bana kwa kupata sewa ni nyereje tuli wane cho kwambata tutina ze sinza kwa kubebaza kubanga mudukirira abantu mukama abampere nyo mukisa singana nate munyamba ni subscribinga kumukutu guno ni msharingira ko nabalala ni balaba imbozi za abantu bano era nacho kitukola bulungi kansoke nkuwa sente zino mu mitendera waliwo omuntu eyampadde sente zino nzikuwa mutwalo gumu n'ekitundu soko zikwate ne godi from sisi wa chapati nampe ezo nazo zikwate kati yujire mitwalo ebiri wano nno mu ngalo zange nyinawo emitwalo nsanvu mu munaana bwenaagatakezo zijja kubera nga ziweze emitwalo kinaana wabeerawo ebyamagero mukama byakola olusobogamba zinaawera naye nga ziweze emitwalo kinaana njagala ogende ggwe tolyako siiba enjala olwaleero omwana yeba mulongoose yino kumi mitwalo abiri mitwalo asatu mitwalo ana mitwalo ataano mitwalo nkaaga mitwalo nsanvu na gino giri emitwalo munaana iri isatu ena itano mkaga msampu munaana kwengata kibiri jena soso kumuwa ni mpeze mtualo chinana kantu alaka kisaka nukubiwa zanti mwe bali kuyamba mkutu ukirida umwana mujia mula balaba story paka jesembira bibi jia kubira ngu mlaba mwe bali kuyamba tumwela bila kusubscribe inga kumukutu kwa fetu singa kukole lako bintu bia kuyamba mwe bali nye mwe bali lita kuhunze Mbana nge neyanzize la neyanzige. Sinti ingazi kanka nyingalu. Neyanziza neyanzige. Mtime kote mgu janga huu. Mwevale. Chemutode mkama batize huu. Hilo mwana ngeenda mtu alakati wa mlongo. Hila tuwa gala tute mtu mulabe kumukutu guno. Nga mama zoko la che. Kukumulongo. Nga ati zidi. Iyo kumia usi mabantu. Nga tunyina tetula wawo. Neyanziza neyanzige.